Mufumbiro omwogezi gw'ekibiina kya NUP gwenyini olunaku olwaleero abadde ayogera ku nsonga zibadde bajja boogerako nepotism n'ebirala omanyi nti Lwabogo ayinamu ebbiliyoni 37 ezakaawa ezakola mirimu export promotion gwe basobola okuwa ebbiliyoni 37 ononya akatale nekakulema 37 billion nga mulimu ne biliyoni 5 za kuyiga kunywa chai akaba amuyiga kunywa gwe wamuyiga nywako nero ache rono yero abogo bawani mwana waika mwana wa wakani manya wigali anti chenkugambi anada chitegeje abako aboluganda nepotism ngatufude yao njaga tukomewo ku nsonge ndala salimu sale ya gagawaza muganda wani wa president Kajubiri Dr. Kajubiri muganda wani Neba ino bukugubo sobose okola ebintu ebyo. Ati kugambye nepotism kwe kulonda bukugubo kacho gamba nti yo family yoka tugende kuba jenu. Nena matugenda kunonyeza kweni. Tugende kuba jenu. Tugenda kunonyeza kweni UPA. Ani situwezili. Tugia maseyo. President yani. Tugeyo tulabe. President yani. Ati tujia genda ku president. Tugia kunonyeza yafu manyo. Ati wa. Tuguze vila ibe nja ulo. Wa. Tuje wa no. Hey. Tuga manti Alex C. Ompuri ya bulunji. Hey. Ntie. Hey. Namwe muso sola. Tibuze. Bargeni masuno kubuze ibuze ebyenja ulo. Ani ali wano? Ani ali wano? Mwaibu bina bakari ya kumitima. Natufudao, njagala atikomewo ku nsonga ye mputuze mugena masuno kodesa. Bulijo mkulemeza wa mategeze ggwanga nti nupu etambulira ku mateeka. Of course. Nupu etambulira ku biragiro. Nupu egenda masuno kuuliriza okuwabulwa okwenja ulo. Mkulemeza agenda kugenda ebwero ggwanga. Yagenda ekiragiro kya polisi kifulumye. Kyali mu mitendera ng'esatu. Waliwo ebyasooka okufuluma nga byogera ku warning gye bafunye nti mwandibanga mugenda kwolekera obuzibu naddala ku butujja obadde bugenda maaso mu ggwanga. Era ne embassies ez'enjawulo nazo zaabalabulako mwengaba NUP. Polisi ne ba advising anti banange entambula ezo muzikomye. Kyokka mulangiridde mugamba we twakoma we tuddamu. Musigamu chagobera mateeka bana Uganda government yavayo nenda gante sobola kuma mukulembeze wa NUP kati bana Uganda bagala mwe kuumira baina mandate bo bagala be nabo nga abalimu bajja kumukuma ngabe ba mukumezo wiki nga atambula na kati bagala mwe kuumira bana afuna obuzibu bo basobola kumukuma okay bana Uganda bali willing okumukuma ni government egamba nedda Polisi egamba fetu lina. E declaring a state of emergency ntesobola mukuma. E declaring a state of emergency ntesobola mukuma. Ggwanga tumanye nti there is a state of emergency ku muntu gwe bayita Kyagulanyi Robert Center omwagalo w'abangi nti basobola mukuma therefore ali isolated. Are you going to battle police? Let's go slow nga tetunagenda gwe gyotwala ku battlinga. Reason zizabwe gwe zebawa. Baleta insecurity ya bomu zebetegedde. And this has been their characteristic from the okuvamu 1980 is to create and forsake fear in the populace. Tugene mpola. Eno bomu ya baluni ya tulu kila wanowa. Ewa Kayanja. Baluni ye nyini. Okay. Na wali mchachi. Nemu ntegula ya yo mkwete kukula ya nene ya gana. Nega maneja tuko nafeti kukugundi chati ya mukama tetujja kuzanyira o filimu. Ya tulikanga kabaluni ya kasibu ya katono wekati. Nariko wano no mukuru. No vau. Ebibadde byogerwa byonna nti waliwo butalibu utebe nkevu. Jeno yo erikaguta Museveni ya kasinka na public emirundi munana. Nati sachute ya MCM. Nzija. Na yo mukulembeze tezenkana. Ebivuru. Ebivuru ebigenda maso biri mu kifo kimu wasobola kuba protected. Ani kubulira. Ate kyogamba abantu baba vawa. Si bantu bangi. Tebakola caravan ngaje mokolanga The challenge waneriwo yenkola eyeti yekera fomenting a fear mu bantu buli bwe tutuuka ku nsonga ezirumane bana Uganda n'ensonga y'okugusa ebyokumamulako gavumenti eno eyewagamizza oluvannyuma lw'akaluka 2021. Because the people had their mandate. Nemuvayo ne mugamba ate Kyagulanyi najja n'abagamba president omwagala w'abantu nti ensonga nzitute mu kooti y'abantu gwe wano wennyini ng'ombuuza nti kati kooti y'abantu egenda kola etya
kati ujiraba bwekola ngatino kutuka kuleve ya koti ya bantu njagala kusoka kudda kutonyo emabega omukulembeze ebo bwe yali eruwero yanyonyola nti